Bino bye bimu ebikozesebwa okweyonja. Abasinga mu complaininga. Nze omwami wange sikyamuwa sikyamukkiriza kunnuuna mimwa. Lwansonga awunya akamwa. Nze mukyala wange awunya akamwa. Simanyi kiki kye yaba. Ne bagamba kiwanga kabootongo. Katika n'akalagala kalungi nnyo kumannyo. Bakayita antibiotic. Kajjanjaba. Amannyo. Kajjanjaba amannyo. Agalimu obuwuka. Kajjanjaba amannyo. Agawunya. Kajjanjaba amannyo. Agaluma. Ebibuno bikuluma. Amannyo gakuluma. Amannyo gakunyenyera. Amannyo go gaguba. Tosobola simayiringa eri bantu kubanga akamwa. Dagala lino. Dagala lya nkizo nnyo. Ate nga habo mu ddagala ly'olina okukozesa. Akalagala kano akaama nnyo. Si kaseera wadde n'omulundi n'ogu. Kubanga njagala abantu bange mube balamu. Njagala abantu bange munyumire omukwano nga tewali yennyala munne. Bannanga akamwa akawunya. Omuntu alina akamwa akawunya. Ne bw'oba obadde omwagala nnyo okumuwaako ng'olina appetite eri mu 9. Naye kasita amala okuwunyiza akamwa kano eno nti kawunya bubi, appetite eri ekola ki? Ekendeera. Kyekiringa n'eno wansi mu bitundu byaffe eby'ekyama. Kasita oteeka woota ennyindo n'owulira ekiswa ekivaayo. Ne bw'oba obadde ogenda zina luutu ezo 3 okoma kw'emu. Ate nga nawe w'ogimalidde si bwe watuufu. Waki? Wakyamu. Lwa nsonga ya bukyafu. Banange mweyonje. Kigambo kweyonja kintu kikulu nnyo. Mukwano gwange Lwasa yagenze n'agwa ebbakuli. Yakoze kikyamu okubiteeka public. Naye ate yagudde ebbakuli mu butuufu bwayo amanyojjigwa. Naye tunuulira omukyala gwe yabadde agwa ebbakuli. Mu butuufu yabadde muyonjo. Lwakuba teyasika. Naye nga yabadde mu ki? Muyonjo. Kati obwo obuyonjo obwenjogerako wansi ne mu kamwa nga wayonjo. Ensonga lwaki akalagala kano nakokoze eki? Nakaleese. N'ebyokweyonja wansi nabibagamba. Bw'oba ozze ofollowinga nannyini birungo. Vidiyozi zange nabibagamba era mubimanye. So weyonje ne mouthwash ono. Tojja kwejjusa. Eddagala lino enkozesa yaalyo kasplaying. So yasama nosplaying mu kamwa. What? Oh, sorry. Tekaina bulabi. So ospraying amu amanyo egaba gakuluma no birekamu. Bubaga gakuluma birekemu. Eddakiika omale osenye owande. Oba oluusi n'obutasenya. Ne w'olimira teriina buzibu. Terina buzibu gy'oli. Okitegedde mukwano gwange ali eyo. Bw'oba ogenda senya just spraying amu spraying okole ki? Osenye. Ddagala lino gundi liveeko. Bw'oba olina lina eddagala. Tolina kyeweetaaza liri. Kubanga ligenda kutukuliza amannyo go. Bulungi nnyo. Buli omu akubuuza osenyesaaki. Ate nga n'akamwa kawunya kaki. Akawoowo. So mukwano weeyonje. Tyona okoma okweyonja ebirungi bijja kujja nga bikukola ki? Nga bikuyigira buyigizi.
ngabi kuyikira buyikizi ndi mulango kubiri wano nga kuchachi ya kakande ugendo kusanga 0704 73 14 inamba jobo itako okubera ngate ono nyasenga nanyini birungu ya MTN 0773 36 95 ezo namba bili ya teleli WhatsApp MTN okuba direct wano itakweze namba uja kubwa mfuna temunku bila chiloba nai munsasire nange newa kekuturo saja mumala ke mirembe mwami gundi abera wali eri nasirike na gabanna ekiti senga sobola yandize nabaga munvire kumchala munvire kumchala wanga asingo okuoma yeke nyini yaloza kuluwa ya bloza sija byogera na yenga deliver isuzi kola ona ona wobodi toti agamba munze ndi wala atena atuka yo dindi jindi transport munji no transport anakuleta na kuzayo yongerako ogule dagala erigendo okola ki okuonya dagala dili nyenyonyi temuli njaga temuli kino tewali diita obulungi nnyo nilikutuka ko yona jobuli abanonya abagala okuwasa abagala okufumbirwa ng'otambudde okoye jangu tukirira tuogeremu weregisteringe ojafuna omuntu omutuufu agenda okuwambatira obulamu bwonna obeere bulungi mwerawo.